Tusinzira Kampala Uganda mwebale kutugoberera tubira ku lifestyle nze waswa Emmanuel. Muli mtya mikono jaffe buli mji osinzira mwebale kusiba. Manyi muli mukusiba basidamu. Musibe mpola temukirizwa kusala ne musibe musalire waka. Rose Construction ile kuziro musambu nana munana chinana munyansavu mwemu chenda mutano eyekola kubya kuzimba banonyeko atebale kintu akutusirize nsongezo wabewe chikolebwawo. Katuitile ku Bizonto family. Bizonto family eno ibadi ninsasage wiki sibiri ya zise mabiga ninsasage ya vaa ku mkozi munawe yali memba wa manji kiduwa nga kafero Toby gomita Dr. Tiamale otifanyolo kufano wakura ka video nga ajere gereza banyabi ya fuzi haba isa mkule mezi webguanga amaso haba piopo wa chuchu nubachitaputa ndi mkuli ya lalu mbiebo ila nibamu tapu kila nyo nechipi nache echabi zonto echamu waliza okwetonda nemu kwetonda kwa Dr. Tiamale kwali kwa chijiga chiga yetonda mwa bwe kutyo na tachikatiriza echava mu bosi wa bamanyikidwa nga ndausi owa Simba okusalawo agobe Dr. Tiamale mu kibina kine kya Bizonto abazanya comedy era ni basigalawo boka basigalawo babana finally ebintu bati bigendera bulungi nga bantu banji babavuma ku social media yoko so many people believe nti okubeerawo kwa Bizonto Dr. Tiamale abantu basinga balowooza nti yabadde engine oba yabadde pivot butogera ku engine yoto kwa mujimani butogera ku pivot ndo zaebera muno bwe muti mu nyingo amanye bya machine mbitegera pivot eberanga nyinge tambuza etambulira ko buli kimu balowooza nti yabadde omutwe nokubanga comedy wa Bizonto anyuma era bangi balanzo ko nga bavuma bwakola comedy obaisamu amaaso nebirala finally bavudde ono byatondera abantu ne babaga abannange mulekera okutuvuma ne banyonyola ensonga zaabwe nti obutuufu bwa okwawukana ne Dr. Tiamale nabo tebatekwali kwagala kwabwe naye ideologies zaayawukana and this is a fact. Of course mu nsi eno omuntu asobola okubeera mukwano ogwo okuva mu buto naye kasita ideologies zaabwe zaawukana endowooza zaabwe ono naayiga kuvuga motoka ono naayiga kufuuka mulimi ogenda okulanga emboozi ekyakwatagana owa emotoka atenga kunoonya watakisi banne n'omulimi atenga kunoonya balimi banne ekivaamu ngaali mukwano gwo muneeta kyali mukwano gwo because ideology yammwe tekya tekyaliwo oba ekyali kibagatte ekyo ekyawamu tekiriibwa bonna bonna abakolagana abantu mu kampani nabiki balina okubeera nga ideology yabagigatta singa bukeera kumakya nga ideology yawukanya oba endowooza zaabwe of course baba balina okwawukana ne bagenda astray. So bano basabye abantu obutaddamu kubanyiigira okubasupportinga because nabo tebakyagadde baawukane Dr. Tiamale wabula mbeera yabafoosinze ne basaba abantu bayi basupporting ejjukira Dr. Tiamale yagobeddwa n'akuriatingawo ekibiina kye kibayita Black Pig Movement era nga mbu yagambye agenda kwesimbo ne kuba president kale tunaabira byebyo nze wasu Emmanuel mwebale nnyo okubanga mutugoberera.